Obutafaanako n'abajulizi ab'enzikiriza endala battibwa Ssekabaka Mwanga II mu mwaka gwa 1876, bo abajulizi ab'enzikiriza y'Ekiyisiraamu battibwa ku biragiro bya Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye oluvannyuma lw'okumujeemera. Bino byalina Kiyanja Namugongo mu disitulikiti y'e Wakiso. Abajulizi bano abaali basukka mu 7 we battibwa nga kati baasimbawo ejjinja n'omuzikiti okusobola okubajjukirirako. Abasooka okuttibwa olw'enzikiriza yaabwe baali basiraamu, kubanga Ssekabaka Muteesa yasooka yasiramuka. Kati bwasiramuka naye ate waliwo ebintu ebimu by'ataakola. Omusiraamu by'ateeka okukola ki? By'ateeka okukola. Kati abantu baali ababulijjo abagoberezi bo baali babigondedde. Kati for example obulombolombo bw'obulangira nga tebukkiriza kabaka kuyiwa musaayi bo bakigamba. Okwawukanako n'ab'enzikiriza y'Abakatoliki n'Abakristaayo abeewa Namugongo nga 3 omwezi ogw'omukaaga okukuza olunaku lw'abajulizi 45, bo ab'enzikiriza y'Ekiyisiraamu ekyabwe kya njawulo. Omuntu bw'afiirira eddiini ye tumutwala nga shwada kwegamba ng'omujulizi, naye ate taba nnyo special nti kwegamba tumusaba, kubanga kati abasinga obungi ndooza ku layini endala bagendayo basabe abantu abo babawonye, oba babawonye obulwadde, oba babawonye eki, ndaba banywayo n'amazzi agaliyo simanyi tegalina getwanya. Ffe mu Busiraamu ate ebyo tebiriiyo. Ffe mu Busiraamu tuyinza okujjukira nti wafiirira eddiini, walwanira eddiini. Wabula kizibu nnyo okumanya ebyafaayo by'omuzikiti guno naddala ng'oli muyise, okuggyako nga bakulaza ejjinja eryassibwawo eyali omukulembeze w'eggwanga ebiseera ebyo, Idi Amin Dada. Nga bw'olaba mu kiseera kino ab'enzikiriza endala bwe bali mu kaweefube w'okuddaabiriza ebiggwa byabwe, ne Idi Amin Dada yalina ekigendererwa ky'okuzimbawo omuzikiti omunene, ebyembi n'amaamulwa ku bukulembeze nga tannaguzimba. Pulezidenti wa Uganda yaliko mu kiseera ekyo Idi Amin Dada kasita yawulira nti mu kifo kino waafiirawo abajulizi, era yasituka n'ajja mu kifo kino n'asimba n'ejjinja lino n'atongoza omulimu ogwo, oba n'atongoza abajulizi abaafiira wano, era n'alagira bazimbe omuzikiti ogw'amaanyi matendo gubeere nga kyekijjukizo ky'abajulizi. Kale nno ekyakola obubi yali tebannaba kutuukiriza kuguzimba, n'avaako ku bukulembeze oba ne bamuggyako. Eky'omukisa omulungi kiri nti ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulambuzi nga kiri wamu ne gavumenti ya Uganda kivuddeyo n'enteekateeka ezigenda okuddaabiriza ekifo kino kituukane n'omutindo gw'ebiggwa byonna mu ggwanga. Gavumenti esazeewo okukitongoza kibeere ekimu ku bifo by'abalambuzi, okufaananako ng'ebyabannaffe bali abalala baliwo, Abakristaayo n'Abakatoliki. Ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omukaaga, Abayisiraamu bakuŋŋaanira mu kifo kino okusabira bannaabwe abaafiira eddiini, ate bo abalamazi ab'enzikiriza endala beeyiwa ku biggwa by'abajulizi e Namugongo okutuukira ddala nga 3 omwezi gw'omukaaga. Olive Namulindwa, WBS Amawulire.